Atumatu oluvanyuma olw'omukulu honarebo Lutamaguzi semakula okuvayo na yogerera tibuhabura Museveni ebigambo ebisongovu ebigambo biri ebikambwe atechadachi omukulu Lutamaguzi yavudde yonga aina ebintu ebinja ulo byagala okudonetinga nadala kudwaliro eri nakaseke omwabadde nemifaliso atumatu yabadde achagenda maso nokubanga abiwayo olu amajene polisi nebimusalako Bobinyo ku PROJOURN media tugamba gweyo najo sinzira okubanga te kumukutu kwoli ensonge beremu osoka ngano likinga video ate gwe omupya no subscribinga ne tubanga te tuyongera yo Jordan Kata Abdabi Bahrain Uganda Kenya na yona jemusinzira tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga muchali ku PROJOURN media era ensonga ziba za maulire era ngobutakulisa omukulu Lutamaguzi atimatu mabigakao yavayo nalaba edwaliro oba health center eyakapeka matu nagamba embera nga jerimu mbi nagamba nti kane sonde sonde nsobolo kubanga mbatu alira obuyambi na ye bino byonna nga abikola fena tumanyi nti omukulu ono aze ayogera ebigambo atenga yeta sirika alinga Bobi Wine bano bogerera ddala tebatira ddala bino abalala bibetisa tisa nga batyatibwa bulwa ono akugambirawo era yabagamba bano balunzi bante ate bani bajula busa omusajja ayina ebigambo oyo Lutamaguzi na ye bino byonna nga bigenda maso Mukulu ono yavuddeyo n'agenda asobole kubanga ayambako ab'eddwaliro erye kapeka abenga abawa ku mifaliso abawa ku bintu eby'enjawulo okuyamba eddwaliro lino tambula ate mwatu mu mbeera ng'akyabikola poliisi n'emusalako bubi nnyo n'amagye Lutamaguzi n'ava mu mbeera n'ababuuza nti lwaki ate munsazeeko mu mbeera bw'etyo ne bamugamba nti mwatu tusonyiwe bye tukola tubitegeera naye tufunye oda okuva abavu oda okuva waggulu nti bino byokola bimenya mateeka sigwe alina obikola ne bamulemesa okugaba emifaliso n'obuyambi ku ddwaliro erye kapeka health center 3 gwe otuwe ndowooza yo ku nsonga eyo wano ku mukutu ogwa PROJOURN media likinga commentinga mwatwerawo subscribing.